Museveni okujja nga pulezidenti abayise mu miitingi omanyi bagamba ekiswaza amannyi ebiseera ebisinga kuba kutanaka akitegeera kibi nnyo omugagga okutanaka entula nti abasajja abo mu kaseera kaakanaayo kyani oba mu kaseera k'okusoberwa ng'ayombera gyasaka bwaba basobola okubeera nti bakola ki nti babeerawo nga tunoonya akalulu abaana ne basibwa ne battibwa ebikolobero bingi ebitutuusiddwako ebintu bingi bye tuyiseemu bingi bye tukyayitamu kuba luno tuli mu lutalo kyo kiri ku likodi kubanga buli kyonna ekigenda mu ggwanga oba ki kyonna kitunuulizibwaffe ne pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu naye tubagamba bali kamanye ng'akoza n'owebbwa ate n'ennungi tezikya bbiri omanyi bagamba gy'otega amaggwa bakugoba gye bakuzza era essaawa y'okubatega amaggwa bajja kubeera nti babagoba babaze eno ewaffe gye bagateze etayimu eno sente ezikozesebwa okuweebwa ababaka abo abajeema ne beewogoma emabega w'abampuuga tikijja bataasa people power gwe mugendo kwe tutambulira national unity platform weriba tunaasigaza ababaka babiri oba basatu nga be bali naffe ku nsonga zetuliko ku ensonga zetuliko zaakwejja mu geyeena abatuuse mwe batutadde olwaleero bwe batuli mu nyalwanda mu uganda tukyalina bwogerero tufunziddwa tutuuse n'okubolebwa mu nsi yaffe uganda kano akaseera bwe kabanga bebasiimidde okugabana eminyago bafuuse kaloli ezirwanira ebinyama balwanireko bali ababbi olwedde ekibiina kyajja kulwanyisa bubbi kyajja kulwanyisa nfuga mbi tufune enfuga ey'amateeka ensi yaffe etambulire mu mateeka kuba enyaguluddwa ebbiddwa tetusigazza kantu tusigadde tubundabunda bannyinaffe bali mu byondo bya buwalabu bafiirayo abantu abafulumye uganda bebe bennyini abasobeddwa eka ne mu kibira ab'okulonda neeza excellence Kyagulanyi Ssentamu bagweredde mawanga ga buwalabu waliyo abantu bangi nnyo abavubuka abagenze nga banoonya economic crisis basobole okufuna ekiguli amagala eddiba naye olwaleero ekyo ekintu bwe kiba tekirabiddwa basajja bano nga beefudde kasobe zange ekiwalaata ky'embuzi bawalampye waggulu naye ate eddaala ne balijjawo ndabanga ettabi ly'omuti kwe batudde ate bali mu kulutema beerabidde nti bagenda kugwirako naye tubalinze mu makomawo tubalinze mu kudda tujja kulwanirira nnyaffe uganda ffe abantu ba bulijjo pulezidenti waffe tujja ttambula naye oba be twalonda batuliddemu olukwe oli mutuufu mwana muwala oli mutuufu kubanga abo abantu bakolera ani abo abantu bakolera Museveni bakolera Museveni buli gwe bayita n'atajja ng'omanya akolera Museveni ate mukimanye nti bebamu kubawayo abaana baffe ne babasibisa bebamu kubawayo abaana baffe ne babasibisa mukimuyina okumanya gwate bamanya batya abaana baffe bwe bali abaana abawansi abatali banene mu kibiina ne babakwata ne batandika okubateekako emisango gye batamanyi gye batazzanganako olw'okuba bambadde obukoofiira olw'okuba bawagira ne bamanya mbu ennyumba ya gundi yerimu omuwagizi omukulu akunga abantu ne bamunona olowooza babamanya batya be bennyini be babawayo abaana kati basalewo kimu nti ba Museveni bazze kaadi babaweeza Museveni tugende n'abanaagenda ne bwe tunaasigalawo abantu nga omutwalo gumu nze kambabuulire talina kulonda kalulu kana akalulu de baakabbye dda mwekyemuyina okumanya akalulu baakabbye dda era bwe tuba twagala okununula eggwanga teri ggwanga lyetugenda kununula nga tetugenze mu lutalo bajjajjaffe baba baasobola okulwana ne balwana omusajja ono n'adda mu buyinza naffe tukyayinza okusobola okulwana ne tusobola okujja omusajja ono mu ntebe olw'ensonga ensi ziri endala muziraba tezisobola tandikawo lutalo nazo ziba zivunaanyizibwa so singa eno ffe tutandika ekintu ne tutandika ekintu nga tuli siriyasi bali we bagira ne batuyambako ate nga n'abasirikale bennyini mulimu abavayo ne bagamba bannange ffe tulinze mmwe ffe tetuyinza kumala gatandika kintu tuyinza kumala gakola bati mulaba amaaso mangi gatutunuulidde naye mmwe singa mutandikabo ekintu nga muli siriyasi naffe eno tuli bakoowu tebatuwa bulungi byakulya ensasulwa nnafu tusula bubi naye ng'omusirikale yabyogera nze kambabuulire bwe tutaaveemu kugamba nti oba bwe guba musaayi guyiika guyiike okununula eggwanga bannange mbabuulire terigenda kununulwa era bakyatufuga nnyo unless nga twewaddeyo ne tutandikawo obukumbagano obutya abayita mu mmotoka ngeeza emmotoka zikutte jyamu kwetambula bulungi n'empisa oyo ogimanyi bino ebiyisa ebinene ebifumita fumita omupiira gw'emmotoka esooka oba ey'okubiri ebitala bigenda okutanga jyamu akutte zifulootinge nga Museveni yekka nkugambye Museveni yagamba kyere nti bw'anaaba n'asannyalaza abaganda oba okusannyalaza buganda ajja kukozesa baganda bennyini
kati balinga ababakinga abanyarwanda ababye ssente zaffe ez'okuzimba amalwaliro n'enguudo buli lw'otojja mu gundi yona activity gye tulimu ey'okwerwanako okwejja mikono gy'abanyarwanda oba olidde mu nsi olukwe ssente zaffe zonna ez'amakumi ana emyaka ze babadde bano abasajja bazikoze kwegaggawaza kuba bajja barifugi banaku nga tebalina nsi olwaleero ssente zaffe ez'okuzimba ensi tuziganyulwemu ziveeri gye ziri zijeme waffe wansi tufune service delivery tezikoze ekyo kye zirina kukola zigaggawazizza abatuusa ab'olubatu abatufutubaddeko abali mu kututemula abali mu kututeeka mu makomera abali mu kututema ate mu tutuusa mu bikutiyo tuwagonya okulya okuliibwa kye kisibye bannaffe mu kkomera ezo ssente bantamongo ze babba tebazissa mu nsawo zaabwe guli munyago batuula butuuzi na state ne bagabanya abanyarwanda ssente ne bongeza amataka ebbeeyi ne bajja ne bagula ne batwala ffe ne tusigala nga twaziiranira mu bunkuseere bwe tulimu obw'okumpuguma okubuna ensi tetuba tetukyalina buvuna buddo tufuuse ba slave tufuuse baddu ssente ez'okuzimba nnyaffe uganda zibawadde bano abagwagwa ze bakozesezza otufuula abaavu otufuula ebitakyanuga ffenna ne tufuuka abagwagwa nti bw'obeera mu nsi nga tosobola kufuna ssente agwe toli muntu buli kaseera tukanye twagala ssente twagala ssente ebitala bigenda okuta nga ezeeri balina gye bafumiseeko n'ezeeno balina gye bafumiseeko n'egyeno kati gyamuyo bw'anaakwata nga zonna tezitambula ziri awo zifulootingiddamu anti zine zisoose balina engeri gye bazikozeeko mujja kulaba omusajja bw'akankana ebyenda ajja kankana ebyenda agambe bannange kati nno obuyeekera butandikidde ddala ebya siriya so kitegeera ne mutandikawo ekintu ekyo bwe kityomu ne mugenda nga mukwatisa emmotoka jamu ne mugenda nga mukwega ne mututeekawo embeera enzito omusajja no yes tegiga okay netutandikawo embeera okitegeera netutandikawo embeera wetugenda okusobola okununula eggwanga naye tetugenda kusobola kulinunula tetugenda ddinunula nga tuwooza akalulu nga tuli mu bana abatulyamu enkwe ze mbabuulira kalulu ketugenda kasita omusajja bagamba nti simanya bo babaze mu register zaabwe nti akalulu balina abalonzi abukadde 11 nze nakimanya twajjanga twogera nti buli bannayuganda bwe bava abangi ne bagenda mu kyondo kya buwarabu n'ogenda mu nsi endala bazaawo abannalwanda abeeritria abasudaani beethiopia bali wano beeyagalira wano buli ajja bamuwa endagamuntu ne paasipooti bamugamba londa kibiina kino londa ono mu kubeerawo kwamwe ne babawa n'amataka oluusi gaabwereere nga bakozesa ssente zaffe ez'omuwiwoomusolo okuzimba ensi kati buli wagamba regisita which means zejjudde zezo baasi zetwagambanga nti baasi zisomba abantu emisana n'ekiro zireeta abagwira wano bannayuganda ensi bagidduse bazisizeewo abantu abana genda ano mubende genda wano ekayunga akusobola kununula nnyaffe uganda ng'abavubuka bonna abaana abawala abalenzi bafulumye bagenze mu byondo bya buwarabu kubanga pasentegi y'okununula eggwanga yeetaaga ndowooza obukadde nga bubiri oba bukadde aba kakadde kamu ne bwe kiba nti abaana basobeddwa eka ebirani uganda ne bagifuluma ne bagenda bakole obuddu ani gw'osuubira agenda oteekawo embeera bayindiginansi uganda ensi bagifulumye tewakyali akyasobola kuteekawo mbeera ekyo kyembabuulira amaanyi g'emmundu gawambye gongera kuwamba tugenda tuuka ekiseera nga tuzimba ku nsalosalo z'abatuusi ffe tubalimira ensuku ffe tubalundira ente emirimu gye bajja okukola nga ffe tugikolaawo njagala mukkiriza oba mugaane tutuuseewo musiibye mutya bannaroid zone gyenna gye muli bannakyukakyuka bannange mujeebale nange naakajja ku mukutu obwedda mbadde mubbizemu anti bagamba abaganda bankwe kati kyovula bakozesa baganda yagala n'akwata abaganda n'abagala n'abalwanyisa ensiko yagala n'akwata abaganda n'agala n'abayingiza ensiko n'abalwanyisa nga abalimbyelimbye nga bagenda obbaddiza obuganda ne federo nabiki byonna ebyobuganda byonna byonna bigenda baddizibwa n'ettaka lyabwe libaddizibwa ye kasita naaba nga aze mu buyinza n'akwata abaganda n'abayingiza ensiko olwamala okuwangula n'atula ku ntebe kata abaganda bonna n'abayiwa natandika okuleeta abawutu n'abatuusi kati be bali mu buyinza era baganda bwe tuteeka mbe ne tuwoza mbu tulonda akalulu ku banyarwanda bano ababba nini namba zaffe okufaako obufi ne tuteeka mbe ne tugamba nti tulonda tudde mu kalulu era tetugenda kuwangula uganda yaffe tugenda ginunula unless nga tukozebwa ekirala
unless nga nafe tuyingidde nsiko tumulaba nti nabo abantu balina mmundu naye nga mwakutte amakomera ne mutandika okwokya buli kimu emundu mugimalamu amaanyi ate n'atuyambako awe batandikira okitegeera awe batandikira n'abanatuyambako batandikira awo nze mbabuulira nende tugenda kununula ggwanga abatuusi n'abawutu baali wamba tuli mu buwambe nze mbabuulira tuli mu buwambe ne bwe tunaakola batya ne bwe tunaakuba omulanga ne bwe tunaakola batya tetugenda kununula ggwanga nga tetulina kye tukoze mbeera y'okwetaasa ennyo n'ababaka tetwali boogeddeko bwe kiba nti abantu ba bulijjo ffe tuli mu geye naffe tuli mu kunyigirizibwa ffe tusibwa ffe tuttibwa ffe tukolebwako ebikolobero ffe tutemu atemu ebifi ne bawagoonya ne zirya oba ne batwalira empologoma mu makuumiro g'ebisolo n'eggali kati ababaka batugattako kitugende n'omugendo gwaffe ogwa people power bannange twenunule bano ababaka balya na batuusi nabo kati baafuuka batuusi tebali kuffe bageze ebisakiro embuto batakuza buti bwekyoba olina okumanya nti ffe tuli bawambe bajjo ate baatutundatunda era ne batunda ne mu nsi ezitali zaffe kubanga waliwo omunnayuganda eyakuba essimu ng'ayisibwa mu mbeera etali ya mulembe n'atulugunyizibwa yebbirira n'akwata akasimu n'aweereza meseji ku woofiisi kaakati yaba akyaweereza meseji ku woofiisi mukama we yamusangira n'amugamba totawaana woofiisi yo yennyininnyini yatugamba oba tukutatukute tukusule mu kaveera k'akasasiro omulamu tawoza na mufu kubanga ffe tuli baddembe okukukwata ne tukutta ne tukugyamu bye twagala kune tusuula eri era omala buseera omwana gye byaggwerera yawunzika adduse okitegeera ali awutusaidi so oyo omusajja siyemulina okumanya talina kalungi katwetaaza mwali muwuliddeyo ku baana bonna abasinze okufa ng'Abanyarwanda bafudde abafiira ku byeyo banaye mu kitunulemu buli mwana afiira ku kyeyo mwali muwuliddeyo omunyarwanda afiiridde ku kyeyo mbuwuli yafiiridde ku kyeyo bamututte Rwanda muziika oba bonna babeera Baganda bwe mutuuka eno yadde baana baba bazze eno nga beefudde Baganda eri nga babatereeza bulungi nnyo nga bazza mu layini nti Abanyarwanda okitegeera tebabakwatako tebabatuga tebabata tebabakola ki naye abaddugavu Abaganda activities z'okulonda ze bategeka na buli kimu bamanyi abatuusi baawamba tuba tuyambako mutuusi kubeerawo omutuusi yaafu tubadde bannanga ni akyasobola okwebaka n'omusajja oba akyasobola okwebaka n'omukazi ku mbeera gye tuwangalira ddala n'onyumira n'ogamba nti nze ndi comfortable ndi mufumbo nyina kiiki wange tuteredde bino ebyokwewogoma mu nti oline muno nga mwewogomyebwewogomye enkuba etonnya bwena ekyo jja kuwoza lipooti tewakyali kitambula ebitugatta byonna baabiyingiramu bw'ofuna mwana muno oba otonzewo domestic violence kulwana kunuubuka oluusi kuttiŋŋana baatuteeka ku extent ng'olina kugenda ku street kutemesa kwebaka ku mukazi kujjako kiyonta n'omuwetaano oba omutwalo n'osiba seruwale n'ogenda gy'ogenda kwasigala kusanyusa bitundu bya kyama naye ng'ani akyalina omukwano nga bwenoolaba his excellence ne mukyala we embeera esi bwetyo bw'eteekeddwa okubeera nga yagujabagidde ate tetugenda kulwana kwejja mu buwambe nakutwala nsi yaffe ng'abaana bagweredde mu kyondo kya buwarabu baagala kuba bazze nga bafu ofiisi zonna ezibafulumya uganda batwala mu kyondo kya buwarabu z'abasajja batuusi si z'abannayuganda nti omuganda atadde wali oba omudokola atadde wali oba omugundi owawa bano abatribes endala oba basoga nti ofiisi ya musoga zaabwe mwendo kambabulire nti naba abaana abali ku mastreet abava eyo simanya basudani simanya baki abo abasinga bali ku mastreet temulowooza nti tebategeera abasinga bali awo bategeera bulungi nnyo bateekebwawo obuteekebwa mwekye muyina okumanya nti bateekebwawo obuteekebwa era gye bujja uganda egenda kusigalamu abaganda batono ate nga nabo kati nga tebakyeyita baganda ng'erinnya batandika kwetuuma gali gabasimanyangaani nga bamutesi gwe yatandika okwetuuma nze mbabuule twerwaneko naffe omusajja atulwanirira pulezidenti waffe amanye nti kuba kati ffe singa tumuzzaamu amaanyi naye aba ayongeramu amaanyi naye ffe gye tukuma okunafuwa naye tuba tumunafuya kuba alwanirira ffe babwine alwanirira ffe kubanga ye asobola okutulewako okumala omwaka mulamba nga takola naye nga buli lunaku ali ate ng'alya bulungi naye nga ffe tuliyo eyo
abana ku masomero babagoba enkya neggulo school fees bamuleeze bamuleeze. Omwana wa bebi asomera 45,000 tekyali gavumenti, ne gavumenti bakugamba teekayo akasente. Ebitabo byafuuka ebitabo, kati n'abamasomero bafuuka bayaaye, kati kantini zafuuka smart, tini zafuuka tini. Abaana tebakyagula bintu, tebakyakkiriza bazadde gula bintu wabweru. Nze bannanze nnyina n'ekintu kye neewuunya, naye nkyewuunya na kati nkyewuunya kubanga oba lubaga bali yali awo olubaga ssomero mbu nga baagala ddijjawo mbu kubanga abayindi baagala ttaka lyabwe. Kuva ddi nga abayindi balina ettaka mu Buganda? Kuva ddi nga abayindi balina ettaka mu Buganda? Mu Uganda kuva ddi? Kuva ddi nga bano simanyi Abachina balina ettaka mu Buganda? Kankubuulire, Omuchina asobola okukola wali eddwaliro n'atunda eddagala, n'atunda eddagala ku layisi. Gwe Munnayuganda n'otunda eddagala, ng'eddagala ly'otunze omusolo baguhujjeeko mungi, olina okusasula ssente z'omusolo, olina okusasula biki, n'owunzika nga tofunyeemu, eddagala lyo ne liggwako ne tuuka ne li-expiringa ng'omuyindi amazaawo aleeta. Kati gwe sukaali gw'otunda Omunnayuganda nti kiro kangitunda 1,350, omuyindi agitunda 1,500, kale n'otuwulira. Era bajja kulekawo gwe Munnayuganda bagendeewo omuyindi atunze 1,500. Temulaba nti ffe tunyigirizibwa, naye ate abaana baffe bagenda kunyigirizibwa nnyo. Ndiye omutuusi alinga omusota bw'ogulaba mu kiswa ne gujjayoko ku kitwe bwe guti gulaba ani ali awo, bwe gulabawo abaliwo ne guzaayo omutwe wansi. N'Omunyarwanda bwe yatufuula, bwe yamala otwavuwaza n'atufuula obubwa obukubirwa entoli, bo bwe buwulira entoli ng'emikira butengwa, oba ogenda bbuwa kyakuli, oba togenda bbuwa, bo butenga butenzi emikira. Kati naffe abatuusi we baatutuusa bamanya nti twayavuwala, ne bateekawo enkola nti ssente ye kamala wa byonna ng'eggala essajja erikuba ennoga n'ensekere ne litta, nti bwe babaawo ssente y'esolution oba ensi yeefudde oba ogitunze oba gw'ogenda kubeerawo otya myaka egijja oba abaana b'ozadde we twatuuka. Obudde buno tuli mu kuyisaawo dynasty y'abatuusi, bo beekwese bali mabegaffe tukola emirimu gyabwe, n'abo bamemba ba paalamenti boolaba beekobaanye bakolerera kulabika nti abatuusi bagundira basimba amakanda nga tubonaabona. Okufa kw'abaana mu makomera, okusafaringa kwe tuyitamu kwe tubeeramu ffe kennyini be bak abo abatulyamu olukwabo baagenda dda. Era waswa yagambye abantu 6 bwe tubabawuliza kitegeera kaakati abo abantu 6 abo bwe twabijjako kubaka be tuyina kitegeera 17 bwe bagambye nti bazze, abamu bagambye bali babwiru w'eggwanga, abalala bali mu kunoonyezaako munnaffe akalulu eddookolo. So bw'oba nga abatulyamu olukwe be b'omukaaga ku kibiina kyaffe kya NUP bagendere ddala, ne mumanye nti mmwe 6 temugenda kudda mu paliyamenti. Tulina obateka ku eggaali, tulina abaana basoma, abo bwe muli abantu basutu food soldier n'omubajeregane ovolo zaabwe be baalwana nnyo nibabateeka mu paliyamenti. Okitegeera nti ate tufunye ow'amagye original yakutwala mu paliyamenti. Okitegeera abaana babakuba emiggo basajja mmwe, naye ffe tuli ku mazima, ffe yagaragara twetaaga pulezidenti omupya. Eno ovulation eriko twataaga pulezidenti omupya, tumwina kyemutugamba. Museveni luli wayekwasa korona n'otulugunya Abannayuganda n'obatta. Nze mbadde nteesa bwe nti abantu abo nabo balina famire, ate famire zaabwe abamu ziri mu Uganda ng'abo ababaka ngaba ki. Kati mwe kyemulina okukola abantu abo okubanyigiriza, oba kye tulina okukola abantu abo okubanyigiriza okubajja gye babaddusiriza. Omwana oba nga mumanyi kuba famire zaabwe nti ono mwana wa gundi, nga gw'omufotola ekifaananyi ng'okireeta ng'okiwaayo nga bakiteekako nti ono mwana wa gundi, ono omwana wa gundi, be bamu kubanyigiriza eggwanga, bamu kubabba ssente, bamu kubakola bati muvunze agundi. Omwana oyo ne mbadde mwasomera nga tayala. Kati omubaka oyo bw'analaba nga mukutte ku mwana we, nga mukutte ku famire ye, kigenda munyigiriza nga nabadde bamuteekamu opika n'akasente bajja mugamba famire yange eri mmatigga lwakuba nti gwe bye bino Jennifer Gundi byayogedde kaani ono fulu figa nti tebakyayala
ne bw'oyita wonna wonna nga bakugamba nti oyo yali akolera gundi we Kabaka bizinesi tebamugula akuloso nga babamanyi nti akolera gundi naye kati mwe mutandika okukwata ku baana baabwe nga mubako ebifaananyi mubireeta babijjisa abaana baabwe batandike n'obatiisatiisa nabo bagenda bawamba mulabe abantu abo bwe bataate bantu baana baffe mu makomera ate mulabe bwe bataakyuke kuva mweni alem olw'ensonga naffe twatutandisa okukwata ku famire zaabwe naye bwe banaakwatanga ku famire zaffe ffeno nga tusirika nti omwana agundi banna teramukwatako tuyina kuyita mu basomesa basomesa baana abo mu magezi mu bubba oba tutya oba tutya ku masomero naffe ne tutandika okukwata ku baana abo ne tubalabisa oba banene abatusingako nabo ne bakwata abaana abo ne baweereza ebifaananyi byabwe ne batandika babijjisa ne bateekako siini embi kati abaana batuuka ne batuuka nabo nga tebakyala ne mubaana bannaabwe batuuka nabo ne banyiigira ne famire zaabwe maama mmwe mututuusizza ku kino kati maama ajja kutuuka ekiseera emirembe gimugweko bataata nga gye tuliko olwaleero ne bwe tunaasaba ne bwe tunaasula mu makyaki ne bwe tunaasula mu mizikiti ne bwe tunaakeesezaayo ne tulaajanira omukama Katonda ng'ekizibu ky'abasajja abatuusi bakyali waggulu awo tutengejjera busanga asaba oluwanga obulamu tulina kusitukiramu kuba ne bwe tuba tetusituse batutta batusiba batuwamba tetulina buweerero bwe tugenda kufuna kwosabe kwokabe kwokolime saawa yokka abanokolima n'amaziga yaggwa solution eri nti tulina kukozesa nkola ya adi wetugwa okununula nnyaffe Uganda naye nga tetukoze bwetu tetukyawoloma ate kasabaddamu ne batukwata emyaka emirala etaano tujja kuba tusaanyeewo butereevu bakizibu okugamba omuntu nti abaziikawo engumbagumba z'abamango oba wano baziikawo engumbagumba z'abaganda babangaoba bakitango oba bajjajja nga tukyayinawo nsonga kubayo embeera gye tugendamu alwanirira ffe n'abaana be eyekiki kituufu pulezidenti kyekimulwanya naye n'essente zaffe kimanye nti zikozeseddwa okupangisa abaganda abawanvu n'abampi okulwana kyagulanyi ssentamu abantu abalwana kyagulanyi bali ku musaala basasulwa teri muganda ategeera ayinza kuvaayo n'avumirira nteekateeka za kyagulanyi ssentamu kyagulanyi ssentamu yatalabulamu okukola ekyo kyakola yeebuuza ntuuyanye nkoledde bugagga wange n'abaana bange bwe nfa ne nvaawo abaana bange ddala ddala ebintu bino banaasobola okukuuma omumuli guno n'abazzukulu ne basangawo ebintu bino ebyammenyera ebbanga abatuusi baateekawo solution nti buli munnansi indigenansi kyalina alina kitunda ate ng'akiguza bo kyovula babiteeka ku bbeeyi oleka muganda munno ng'akuwa emiliyoni 10 mu poloti oli najja naganze nkuwa emiliyoni 10 n'owa miliyoni 10 omutuusi ku ssente ezizo ze babadde baweereza okuva ebweru w'eggwanga ne zibatunda mu golodi n'emaboozi n'ebyobugagga bye tulina mu ttaka lyaffe erya Uganda ze bakozesa ate okugula ettaka lyo tebatunda mbuzi nante nakyo tulina okukitegeera na yenna gwe batunda mu kyondo kya Buwarabu bwe baagala akomewo nga mulamu aa babakutunze oba ofiirayo ofiireyo Allah bw'akubikako akasubi n'odda ng'odda awo bwe batwagala olwaleero twasigala kutundibwa nga mirengo gya lumonde engami era awo omanyira nti valiyu yaffe yafa era ffe tetulina mugaso bw'ogenda ku internal affair abatuusi tebabawa na paasipooti ebyolya beeyogeza beekabyamu bwe tebatuwa paasipooti tuboolebwa be bateekerateekera Uganda ey'enkya be balangira be bambejja gwekyo tokiggyamu message n'omanya lwakitegeera ati nno byakwesibira ddala bbiri eno Uganda ffe nga ba indigenous tuli mu ggeyeena olwaleero tuli mu ggeyeena.